Esawa zino tuchimanyi nti omumpembe Yoseto basana mutano wa Karekezi yasindise mutabandu wa Muhoozi Kanyiropama nawandika obaka bwe yawandise ku mutimbagano kino kitulaga buterevu nti omwami ono yasindika mutabandu wono waddanga okukola ebintu bino ekiswaze gwanga kitulaga ki kitegeeza nti ono yatuyambye kuna baganda wandikola ekintu okulinya omuntu n'onzikango yabe kuyambe kiriza esawa zino ensi yonna eri mu kusaba Katonda asaasire abantu abali mu kufira mu lutalo olwo kyokka omutamiivu waddanga Muhoozi Kanyiropama Muhoozi raga yavudde n'akola obubaka obusapootinga ekikolwa kya mukwano gwa kitaawe kitegeeza kifo tuba tusikowalinze temukirwako nnyo ne mugende mukibeereko mpaka lwanategeera nti ensi emutegedde yandi yayinza okoleza nti ensi atekayo message bagirabe naye ajja kubanga yeye amanda mu mbugo munange olwokuba nti muli ku mutimbagano mukubenduulu muwandiika muwandiise buli kanyobe roko na kensi okulemesa yose tuwahabula tubasema mutano wakale kyokufuna ensimbi kino ekintu kikoledde ddala tasha ina wakuba simu nti bamuwole ensimbi kubanga neze bamuwola za mulemu okozza ate nga neze baba zimuwadde zonna babanzi be wetwogerede sawa zino ebitivi bya Uganda byonna ebifu byonna biri mu kuwandiika mu ADF kyebagikola nkoko baana baayo ekituufu kiri nti wiiki ebbiri emabega olutalo e Congo terubadde lwangu kusaidia ababbi abagenda okubba era nga abasirikale bannansi ba Uganda abasinga obungi balusudde mwaka ba naye teri TV esobola kugamba nti UPDF yafiirwayo omuntu n'omu wa Uganda yafiirwamu omuntu n'omu okujjako fa bajja ku mitimbagano tebategeeza ekituufu kiri nti abaana abasinga babatwala emubendeeyo mu kazolite n'abala babaleeta bombi zinamu ne bagisula enjala bagiziike Congo ekyo kye batandise kuteeka ku TV kibalaga nti balina kye bakavalinga amawule matufu gaagalo wiki bia bega bakata abasirikale awole 14 era nga olutalo luli wakati w'amagye ag'ekyama agalwanira eggwanga lya Congo n'ababbi abagenda okubba kubanga Congo erimu bannansi abaakoowa omusajja gwe bayita Yoseti bahabulatabusala mutono wa Karekezi ate nga ne Yoseti takimanyi nti ne gavumenti ya Congo yennyini yamukoowa kati bamukuba indirect nga tamanyi kati obubbi bugaseeko obutamanya bugaseeko obwavu balimu mukuba ekisembayo yesonga lwaki nti temusobola kulya mawule gano wantu wonna okujjako bategeeza na social media nti ADF nga bwe bagamba teriyo kubanga yali agikulirayo Jamiru Mukulu gwe bagamba Stephen Daniel Kyagulanyi ali mukomera naye ekirabe emisana abeerayo ekiro n'agenda n'abeera mu makage n'abaana be era omulala nga avudde yinza okuza nti abadde mu Serena oba ku KFC ngaali ekyemisana sonyala bategeeza nti kye bakola Museveni e Congo nkoko bazzukulu baayo era akyewuunya kiki ekimukuba era nga takimanya ate nga nabagamba nti kiriyinza okuva e Congo kyandi mutwalanga ninabo gisimu fungize era ne mulowooza nti ensaaga so nno awo wengedo bagamba nti kati video etandise etya nga video tennatandika nga nsembyo ne security alert endeko ngende ku information entuufu eno message njagala egende mwenna bannayuganda abalina abaganda bammwe oba bakola b'emikwano abasavinga mu gye lya Uganda Positive Defense Forces waliwo enteekateeka namutayika drone ya izirabyeko Yoseti wahabula tabasira mutano wa Karekezi wepo ne mutabani wa Muhoozi Kanyiropama Muhoozi raga Muhoozi Kanyiropama gye baafulumizza nga baagala kendeza ku nnamba y'abasajja n'abakazi abasavinga mu magye ga Uganda Positive Defense Forces naye nga siba Nyarwanda bagenda kozesa akakodyo mu bagenda bagema eddagala bayita booster naye ng'eddagala lyo si ttuufu nga banabagamba bagenda bataddemu ebintu byabwe bagenda kumala bagema naye ng'ekinaavamu ekyo mugenda tandika okunkumukanga mu nyeera ate bwemala bagema bayinza obba walivu mu ddewa mu mufire wa muso bwuma ngo yino muganda wakola alimu asavinga mu UPDF kasaba uli ekiboozibwoozi nga kize kukota gaadi oba ku headquarters ebombo bagenda bagema mumanye akakodyo keeko bagenda bagema naye ekinaavamu ku bagema mujja kifunamu obuzibu so no ensezi singo mujino babivaako dda olw'okuba nti bano balina akakodyo ka kukendeeza ku nnamba y'abanna Uganda abasavinga amagye gano kye kye bagenda okukola okutandika obayita buli omu kukota gaadi ye oba buli mujja asavinga batandike obbagema ebiiso bino bibayita bya booster naye okuboostinga bagenda kuba bakendeeza bulamu bwammwe kati njagala yose eri ku vidiyo kuno obeereko mukulu lutabasirwa tabano wa Karekezi n'ensekezi zonna eziri mu Uganda ezivuma Robert Kyagulanyi sentamu ku makyano olw'eggulo nzize so kama ulindeko pause here kumacha olweggulo mutuntu buli wamuvuma abantu ne muvuma ba Kyagulanyi sentamu ku bulo mwagala mota mu muntu kati njagala be exposing amutegeere nabagamba nti obukulembeze buva wa Katonda ate obukulembeze kitone eri okuva Katonda
era nga n'abantu b'okulembera bakukkiriza. Tekiriiko buvumu na budoyo ovudde nti oba wali mwavu oba tewasoma oba toyina ky'otegeerako. Obukulembeze saati nti bw'ogijjamu n'omuntu omulala asobola ojjambala. Mubadde nga muhomalola Kyagulanyi ssentamu, simanyi anywa enjaga, simanyi talina bumalirivu, simanyi background y'enfu, simanyi please nja nasooka kubuuza nga sinazanja video zino. Ekituufu kiri nti obukulembeze saati ate obukulembeze kuyitibwa. Ebirala oyiga biyige kubanga eriyo ba professionals abasobola okukola emirimu egyo gwe ngolinga supervisor. Bukyanga Uganda ebeerawo njagala ombuli omukulembeze eki eri alina degree afuze eggwanga Uganda. Ombuli lecturer oba professor oba doctor eri afuze Uganda. Temungamba Dr. Milton Ome Opeto Obote. Ekyo ekitiibwa kya doctor baakimuwa buyiwi kwogera luzungu. Netaba nkawo na degree ate si musawo. Nono yoseriyo bati bali bafumbye fumbye ekibozibozi bamutumye doctor kuba babibagabe ebyo. Uganda tafugwa kwa mtu alina PhD, alina masters oba alina degree. Oshitegera? Kati mwabasa ate na kino kibalage nti omukulembeze omulungi bibera bikolwa na kuliza bantu be. Uganda mwenna abantu bagifuze na bano bennyini abali bankulunga busa. Mwali mu byola busa na kutema bisagazi na kwata migu. That's why mukwate mundu n'okwatira ko omuggo. Mwali mu byola busa kye mwali mumanyi. Obukulembeze kuba kuyitibwa ng'abalokole mukimanyi nti ndayitiddwa mperezo obaka. Obukulembeze kuyitibwa kati mwabali bakulunga obusa bwemuvuma lwa Kyagulanyi ssentamu alina diguli ye eyayitibwa nti abantu bamwagala nga ne background ye mukimanyi nti musajja Muganda tuludde alina obuvu n'obuddo nga yose tonadde kijja ky'abajjajja mu Uganda kabere jent kabere mama babazi kabere samu kutesa kabere ani. Nemuma iroba Kyagulanyi ssentamu nga musindikira emisontwa emisiri gye bali mu Mad Friday kati kavudde kanjulu akatandise. Esawa zino ensi eri mbuzibu gye bayita Ukraine. Omukulembeze wa Ukraine ni gumumanyi obulungi esawa zino eyagenze mu lutabaalo n'akwata mmundu. Mumanyi emirimu gye yali akola before oba nga tetannafuuka mukulembeze. Omwami ono yali muzanyi wa film era yali muzinyi azina amazina. Ekyo mbadde mukimanyi? N'ebyokulabirako bingi ng'abakulembeze abavudde gye bavudde ne bajja bakulembera. Kati njana balaga video na bwe namala video eno gipostinga, bwe namala video ngenda gipostinga balage. Buli amanyira Kyagulanyi nga wali okulunga busa mulekerawo okumanyira bannayuganda. Obukulembeze buli muntu yena asobola ofuga as long as nti asobola okusoma n'okuwandiika mukyomva mwala abantu bwe mwatuuka mukulembeze. Mwajjawo n'obuyigirizo wali butandikirwako ne buteeka senior 6 naye nga mwenani yamala senior 6. Empapula zammwe za National Road and the Ministry of Education yazibafunira. Mafi wa Kenya yazibafuna naba laba Ministry of Education. Kumwenda tewali yatudde mu kibiina kusoma senior 6 n'agimalako. Katone mukulembeze wa Ukraine. Ngera mulabe bulungi nnyo. Yali musajja muzinyi era nga musajja. Uwe mukulembeze wa Ukraine. Uyu mukulembeze wa Ukraine kati aliko yakutte mu ndongo ku sabye gwanga lyo sigeda kuwe sagara baro isanyo kati walonjagara ndaga omushara go baita zali house of plastic abuza credentials wakaziliyeza nyo ko credentials sije fa we need credentials wakaziliya ono president ali ku battlefield right now we credentials mama wali okoze yochi okuja ko kuchusa malobo zinga amplifier ngoli musabo osamira osa muri mukufera abantu South Africa mutata credentials wakaziliya
zali house of plastic. Weno yise yise bakuteka mu oil mubiri. Ojo manyira bambu sima credentials wati wati. Ono uno yali muzinyi. Kati neno filmu yajizanya. Kati njara bala mwalekila Obama njira yiyo. Здравия желаю, Бородько. Да. Ой. Доброе утро, господин президент. Привет, как дела? Серьезный день, ребята. Ой, я не знаю, как фильм, там зима. Класс. Ценних фейк. Я дуже серйозно відношусь до нашої країни, до життя кожної людини. И вот здесь, понимаешь, теперь, они заставляют детей будки ваши, строить. Знаешь, почему у нас жизнь собачья? Да потому что мы свой выбор с тобой начинаем в будках. Понятно? А выбирать-то не из кого. Из двух пи***сов выбираем меньше. И так 25 лет подряд. Здесь, знаешь, ты? Да, при решении этого вопроса будет учитываться специфика. Уважаемые журналисты, я прошу прощения. Нью-Йорк, я президент в Украине. Yari muzini, atenga muzani wa film. А совместить физкультуру, спорт, если хотите, изучение украинского мова, что-то. Wana wembodi za Museveni wali okola mulimo chi before. Ngalo nakwata mondo wali okola, wali mu state research, emirimu gyo kutta bantu. Yali yakutta bantu. Mwese maikro ndi mwune, mwese nyo na kwa credentials. Manyoko waka zidia. Manyira abantu obukulembeze saati omuntu asobola bwambala ato omuntu asobola kuchuke sawa yonna